Nyalooza abantu bano bw'otaba wafujjo basobole. Kati abadde alemedde mwatu kiika mu fayiba aliisa enfuufu. Agwa aliisa enfuufu omumanyi. Njivemu kubemba oko obule gy'owaaba. Kati bagamba nti oyo bwafaanana. Kalinji emuto we kati nga kajja keichi ndo nga ndya okusaluni. Nga kajja wosi. I'm going to go to the house.